abantu bano si balimba bebakira makikya kubanga buli kye boogera kyonna kiba kya bulimba. Sinnawulira yayogera ekyamazima okuggyako ng'ayogera ku kigambo ky'okutta. Awo boogera mazima nga Museveni bw'agoogedde enfunda nja kubamalawo. I'm going to crush them. Nabo simanyi ba tribal leaders ne mwambala amaliba g'obusolo ne mutunula ng'obugangali. Nabo tujja kubajjawo. That is the only time you can hear truth out of his mouth. Na ye mirundi emirala byonna byonna byayogera temuba. Balimbi, babbi, batemu, balogo, basosoze.